Zeru jomu lunja tulaba tuliku theater Labonita ku season 2 ya masanyu mu gwanga Uganda, Kampala no control ebitundu byonna. Era nga wemuze mulaba enteekateeka yaffe eriwo kati yeyokola nga tuba tusaako amasanyu gonna agagenda maaso mu Kampala. So wano ku theater Labonita tuli mu kweyongerayo n'omuzannyo gwa kali amaggwa mu bisenge omuli abazannyi ab'enjawulo, era nga gwe atalaba gwa club obligato oba mmwe abatalaba kwejo emizannyo egy'enjawulo gye twabalaga ne ku theater Labonita tuzze okubeera nga tubalaga enjawulo enaabeera mu ejo mwe gye mwalabako, nammwe abatalaba mubeere nga mufuna omukisa ogulaba ku bazannyi bammwe ku stage abazannyi okuli Ahmed Rubowa, okuli Florence Nampija, Diana Nabatanzi, Jude Namulema, bonna bangi abali mu muzannyo guno naye nga gulimu ebyokuyiga bingi nnyo ebitukwatako mu famire zaffe gye tuwangaalira. Twalaba embeera y'omukyala eyajja n'omwana mu maka nga muzadde wabbali naye n'akulira mu maka nga munaye bamanyi nti mwana wa maka kuba yajja n'olubuto. Mu mbeera eyo ng'emikolo gituuse ate bingi byakyuka nga kutadde n'olutalo wakati w'abaana abawala ababi abeera mu nnyumba emu, Florence Nampija ne Diana Nabatanzi abakaayanira omusajja y'omu, kyokka ng'ate munnange Diana Nabatanzi si mwana wa maka ago, y'omu ku mwana gwe eyajjira mu lubuto nga maama afunye eddya eppya. Kale nno binyuma naye ng'ekikulu kuyiga nga w'olaba. Nsaba wano wennyini katono nnyo eri abo abataalaba momenti eno nga era mulimu n'ebirala ebikyuseemu gwe yalaba byokyayinza okuba ng'olaba ate mubeere nga mulaba ku bifaananyi eby'omuzannyo guno. Abject promotion yakikuttemu ku mulundi guno era nga waliwo ne shows endala nnyingi nnyo ze mugenda okuba nga mulaba. So mwe mikwano oba abafaani ba Aromatic Entertainment mbasaba atera ne ku mulundi guno mwongere okulaba ebifaananyi bino bye babatekeddetekedde naye nga mbategeeza ate mmwe aba na Cavton Music abagoberera Lujja nti ebivvulu oba amasanyu gakyali mangi nnyo era nga gwalaba video eno lindirira ne Afrigo Band kubanga tugenda ku Hotel Africana nabo muberenga mulaba video eyegenda okubanga eddako nga bakuba omubali emyaka ana n'okusoba abeegatiddwako Jose Chameleon, Lydia Jasmine, Wike Benda, Rachel Magola, list nene nnyo. Mulindirire bulindirizi, subscribe, sharinga amasanyu ganyume nga muline Lujja wamwe eno ye Cavton Music. Kamukasi iwa.
omulungi atulaba tuli backstage ne Serena Bata omuku bazanyi muyimbi naye nga kumuzanyi wano gwakali amaggwa mbisenge afichali nzeemu n'okuzanya biri bitya Serena bitambula bulungi ngenda soka kwebaza abawagizi baffe bayingidde bajjudde balinze fe atera nga sawa zino bali kunyumirwa ebyana biwala ebijujulu ebya Aromatic ngonyumye ulabika bulungi Abitex promotions. Ya chikwasa ganya. Abbas bejuka. Yeah, what the dress. Yeah. Wange. Okay. So, mulichimu chitambula bulungi. So, okusokera ddala. Kala kitazine zo kuzanya. Kuyimba, feche tukumanyide. Ne mukuzanya teno jira na uchikola bulungi kusite. Mukuzanya nange naba desimanyi na ye. Nalavidao, bwa mzee bwe yategese kali ya magwa mbisenge. So ba abakulu aba Aromatic ne babanga bayi ne bate kiteso abayimbi naffe twenyigire ko muki mukuzanya tusobola sanyusa abawagizi baffe. So nange nengezaako ne nebaza mukama ati chanyumide nnyo n'okumanya ati eriyo n'ekintu ekirala kye nsobola okugezaako. Yeah. So mupati yo mukali amagwa tude yo kati ojjayo kifaananyi. Mpati esooka njijayo ekifaananyi nga nfunye omwami era omwami wange yagenda beera Reiji omwana we mbalala. Then after okubeera naye akabanga nga njagala nnyo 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 amalampise bubi. We tunaletera bikalubye. Okay. Yeah. So katukonewo nyawo muri yali tengo funyo omwami omwaka guno bannange. Serena. Ekyo mwami kyo nabagamba. Mukisibe busibi mukisiringe ebisumuluzo mu bisure je sigenda kwogera. Mwana Serena. Bambi nedda ekya love kyo nedda sikati sikati. Sikirowoza sagala kulimba muntu yenna. Nzo manyi lujja sirimba wembera mulavu. So sandi agadate kumenya muntu mutima. Nchimanyi kye kitegeeza gye ndi. Sagala kikola mwana wa muntu. Ndifuna gye bulijja kamalirize byendiko. Yeah. Kubanga mama tunulira obulungi bw'oliko. Buli lucha oyakabwasot. Munange obulungi obwo bw'olaba lwali lubaddeko w'omuntu. Ne ufuke ekirala. So kati sawa zino nfokasinze nnyo ku management yange na music wange mirimu gyange. Kankoleko ndabe. Kulimba lulu pia nina rozi lufurumati. Vidi yefuruma wikeja kubanga tubale tuino soko maliriza zinochi. Yeah, sure. Shows aba wagizi wa feze nitunge tumba kutuwe chida kwa kuta music inga botuta ambula nitu wa tuta. Yeah. So ulimba pezi balu itawatula nina rozi? Balu ita Guantama. Kali njagala ngatonda genda kustage. Avanto wawe mkula ini ya Guantama. Omu kwano Guantama, kati mpuli na biulire like a sister. Nange wentio Guantama. Koya bula mungoli natasana. So abantu banja omuntu abeerera obulungi buno mutuleke byatutama. Serena Bata, yes. Bananga bawagizi baffe tubagala nnyo mweyongero tuwagira music omupyajja tugenda batukako wonnawe bwe muli abennakawuka mbeebaza nnyo ejjo mwandaze omukwano nakawuka. Oh my god. Mbeebaza nnyo mwe bali kujja kumpagira mwe musinga. Nabalala tujja bwe tuva wano tudda Masaka. Anti tulimu Abitex promotion saba volo. Talaga. Okitegeera. Tugenda Talaga nawe. Kale tujabanga ne Serena Bata wona wali. Tujabira mbifana nga tumba tusako nenge chiku chabyo na kumu mutindo. Thank you. Stress ya love. Techaliwe, yetechaliwe yewe bale kusima. Kale. So saba singa no gendo biddamu. Nga nange no mtere ensawo ziteredde. Toina mwagalwa. Si na sire. Ngulujia kola sente osirike. Ne sirike. Kola sente osirike. Ndio nayo jakwanga bivu. Si chongera. Wendo kwetega tewetega. Kola mukozi sente osirike. Sako ole mukaka. Eh ndi bidodo. Kase ya. Eh mayo mukaka. Pando pando. How are you ni? We will be. Hey, come on.
Programu eno kutusibwako aba Pulse Construction Company Limited abakugu mu byokuzimba bazimba kalina ez'ebyuma saako n'okuyiwa enkokoto basiiga langi n'okuddaabiriza ebizimbe ebya business n'amakaago kusane kalonda yenna akwata ku byokuzimba basangibwa ku Bobby Wine Road Gayaza kusane namba y'essimu nga wogera bawansaawo WhatsApp n'awe ayagala okubakubirako. Kisitu Electronics badiringira mu byamasanyalaze solar panels ku size zonna amasimu agatayitamu mazzi flat screen fridges ne kalonda yenna basangibwa ku Hanifa Tower kusane namba y'essimu nga wogira bawansaawo gwabeetaaze osobola baweereza ka WhatsApp kusane okubakubira essimu. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasoka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mu kweri basangibwa ku mukwana kid ne namba y'essimu weri wansawo. Sozo Properties agula ebintu ebikozeko ebyomunju restaurants gym saloon nga bikyali mu mbeera nungi. Gende kireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo. Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo ku YouTube Mariam for Children subscribing awuliriza music we omulungi aliko Facebook Mariam Music. Gundi ya fenkade omugaso ogusoka biodigester ya rice okusinziira kweri gundi ya fe enkade bayo ya rice nnyo bakasitoma betukoleddeko ekyo bakiweerako obujulizi n'abalala batukubiddeko bakiweerako obujulizi ya rayisi nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde. Ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okuggwa. Okuggwa ejja kutwalira ennaku wakati w'olumu n'ennaku ssatu ebeera emaze okukola ki okuinstallinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work. Tamza pipe okuva mu nju paka ku system wano. Naye nga uginstallinga okutwalira ennaku ntono nnyo. Ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda. Naabo bennyini nnyini abali awagagga ku awagazi. Lwa nsonga nti tegendako kisiraabu kineeno kyewalabanga olusitiriko fuuti zaakyo 15 kwa 2. Kiba kise space nnene nnyo. So ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo. Ngawe twali sanze ettaka liddawo wafuuke musetwe nga kyabadde. Omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza ntino olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga eryabadde keebe emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu. Ekitali kweri gundi ya fenti twasimangako twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye waneeno obiseewo bulungi ettaka peva zo zigendako
omuddo gwo gusimbako pascala mugwenjogerako system ngeri eyo bali bajja babuza gundi yo eliri dawa naye ngeri wanse eyo waliko pascala mu olusoyo opakinga na ke motoka yo chokununwa mu ekyo okununwa mtanunwa mu tuchiita no emptying tetununa mu tetununa mu biodigester pozinga itwagambye ko just mainja gegeta ga service eyo mudda olusinga na wafadda n'abaana be balikola ki be baliga service nga amayinja naye nga yote nunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka agiba ebiri esatu ojja kujja okole ki onunemu atwetaaze ojja tusanga kamokya tuli plot 45 Prince Charles Drive gye tusangibwa enamba z'essimu nkanziddemu Airtel eri 07017669 92 ine ndala MTN 0789224230 ne namba za fendala twine namba nga 34 zonna we zili wansawo zonna osoro zikona ozikona ko ba WhatsApp obaki obo jatutukako tukwataganye.